Kati kyayi wange yena wanywedde munywe. Labayo. Anti nange enjala yabadde ennuma maama. Tugenda kufuna bagenyi goli wano okyalinda ku ssimu. Kati ku ssimu oyagalako ki? Anti ndi mukogera. Tereza tereza wano tereza. Nasanga alina bye yansindikidde naye simanyi na kumanya. Tereza omuntu ana naye odde naye nze nema. Kati maama stocks oyambadde zaaki? Hey, obudde bwa mpewo, obudde bwa weza. Kati nkole ki? Nze Tereza mbeera ng'omukyala w'abeera. Ogenda kubeera mwezi empale. Hey. Hey, hey, kale kale. Kakati, ida, omanyi nti manyi naye okubira maama Nakasi. Ate mama Nakasi omwagaza. Ah, munaye oyo mukwano gwange enfanfe. Ah, ah. Wembeera wonna abeerawo. Oyo mukwano gwange enfanfe. Eh. Ate kati kiki? Omwana we we yali alina emikolo ze yampita nze bwe yasooka. Kiki ennyo ekimukubiza wano? Yindako munnaye bino bya kintu kikulu. Amama Nakasi omumanyi naawe agenda kugamba nkyali mu nnimiro simanya nkyasiba mbuzi. Ajja kujja. Anyway, it's okay. Eh, mama Nakasi ngambe. Mama Safina. Ah. Mama Safina. Siyo ye gwenjagala okubira. Naye bakazi Mama Safina. Omanyi ndowoozaako ndowooza. Joli joli. Nze nno mbadde ngenda kuyita. Laila. Mbadde nkuyiseeko. Lindako. Obwedda twogera oli awo tulumika. Ah, mubadde munjogerako. Naye Mama Safina wayiga okugeya. Ah, ah. Wayiga okugeya. Bwe babadde njogerako wayiga okugeya. Mbadde ngenda kukubira simu. Ah, nakedde eh. Nakedde enkuba yeyampawa matudde mu tulo nagenze mukyala kigozi mukyala kigozi yaŋamba alina ensigo z'obumonde ate wali ku luyinja njagala kuteekawo obumonde njagala kusigawo obumonde kakati yaŋambye gyokeereyo onone ki obumonde enone ensigo kyokka enkuba ekedde okutonya ngenza okufuna lweru ngaempewo yenna e, empitirivu konza ah, wano era mbadde mbadde nja kuswala gyoli eh. Eh, tuli mukeja tutwala okufanyiriza dda kiki ekiri tulina abagenyi abajja wano wano ewaffe wano naye maama safiina safiina ono omulaba ewange nga sirina kyotamanya safiina omulaba aleeta mwana mulenzi aleeta ki ajja kundaba alaba kunze maama we safina gwe eh. eh, badde nerabidde nokuza satani maama jendi uli otya safina aleeta maama naawe okuze n'otuuka n'okutuleetera eh, omuntu waliwo omanyi kalesiteko kamuleseewo nali manyire sitakune ye nga sinagenda walawawa wawa omanyi nze saagala baana mwe tubabuulirira naye temutegeera temutegeera mama nakaso otandise aa siyinza butatandika wamma abaana bano njagala bakitegeere ye nze mukigenderere nnyo ofuba okulaba nga ofunye omusajja ow'eggwanga lyo ofuna omusajja ow'eggwanga lyo mutuula munyumya mutegeera muteesa abaana babatuwa ne tubalabako bategeera e, obuwangwa obulombolombo n'ennono ewammwe basobola okumanya nti akakati oyo nazaala wange nja kukola bwe nti nazaala wange muweerezeeyo kino naye mwe mugenda ne munawuza ne mukomboza ne mukomboza ah, namboza ekiki e, ekyamutuukako namboza owo eh, yaleeta mugisu yagenda mbaale yiri eri abaana bonna okubaleeta okunabakosiyaleeta mugisu kyannuma era nanyiiga namunyiigira nnyo nemuyombesa nemuyombesa abaana abazukulu webajja okukulabako nga bona bwa mulembe yaya mukwasi mukwasi mulembe musimanyi tolina kyomanyi muyadde wunayi mbabuuza byebiki byebiki ate nga namala mwegayirira okubaleeta okubalabako nze saagala maama togeza n'okola ensobi n'otuleetera omuntu atali gwetutategeeragane naye eh, byaffe byawedde dda kakati eh, eh. onoonya kaki ah, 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 kokuna njagala kuddayo kufumba buseera bwange kufumba buseera bwange Genda olabe genda. Wa motoka. Wa motoka. Atuse mama. Genda genda. Mama ndikiriyo banzijako kino. Eh kijeko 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 kijeko. Yes, baby. Sasa kulaba. Oh my. You're most, I'm okay. How are you too, honey? Hey. You're most welcome. Oh. These are my parents. You can have a seat. Oh. No, no, no. Don't touch them. No, you can sit here. Thank you, thank you, honey. Twagenze mbakyerupe. Muzungu. Mama mwenga mwesiimye. Owange, Safina sooka ojje. Weebale. Weebale nnyo weebalire ddala. Omusajja muzungu. Mm. Ah, mama, nange. Nedda. Omuzungu kale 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 naawe. Omwana wange agudde mu bazungu. Agudde mu bazungu. Safina. Jangu jangu. Webale, webale okufuna omuntu omutuufu. Nze nagamba omwana wange talinswaza. Maama muyina emikisa. Tugudde mu kyewupe. Bannange, ne bano bato abasigaddewo awaka bw'obafunirayo omuzungu. Olowooza abazungu bazaala nga ffe? Kati basobola okuba bamuzaala ogu? Naye nabo ate balimba. Bamuzaalamu mami, Balimba babeeko n'amagezi agategeera. Twagala kujjuza nsi ate bazaalayo kamu. Abazungu nange basobola bawutta. Omubuulira nti eno gyazze ffe twagala abaana era taddawo okuzaalayo akaana akamu bw'abanga bwadda ku kamu tujja kufunira omusajja omulala. Kigenderere. Embaga tugikolere eri. Ebulaaya. Embaga tugikolere Bulaaya. Awo weebale mwana wange. Tugikolere eri. Mwana wange weebale nnyo. Naye tojja kugenda. Anti bino bibeera Ani atagenda? Nze neme kulinnya nnyonyi. Ono omwana twamuzaala ffenna. Ojja kulinnya. Eddogo lyonna tubadde tetulikola ffembi. Eddogo tubadde tetulikola ffembi. Abaana baffe bave ku lujja. Tubadde tulitabula babiri. Akazungu nasooka kasimanyi. Akazungu kasimanyi. Kasimanyi bambi. Bambi. Singa n'ozaala ekyana ekyo. Tutandikirawa okubanga era gojja omwebuliza. Ey'enzungu tunabifaako. Businikire muli amannyo. Zungazunga. Naye bali ebuzunga oba kati kuno kajja kakola. Kati kakutandika. Naye manya abo eba Kati maama oyagala nkunyumize nga we twatandika. Ati baana bange tunaffe tumanye. Obuzungu buzunga. Yes baby. Are you okay? You're fine, eh? Okay, that's good. Wanji. Steven. Ayonka ki? Mugambye oli bulungi. Oli bulungi kye kitegeeza. Mugambye are you okay? Are you fine? Kati ffe tuyingiriramu wa? Ye nati mbadde manya nti naye kuyonka. Abazungu. Hello? Gwe mubiru kiki? Landlord ali awo. Mubiru gwombonyaabonya. Nakugamba mu Katanga enju z'omwoyo landlord abonyaabonya. Nakugamba mu Katanga ebwayiise wano mu Kafunda waliwo enju ebbeeyi yenkana n'ezeeyo mu Katanga. Lwaki mu Katanga? Nze njagala tuveewo mu ataddeko kufulu. Wo Katangalasi mwana ate badde mu babanja bubi abangako kyali. Oh, patiri mwana mwe mutuukirivu amiina. Gwe kanzije kuba kati byolekedde ebintu obutanda bwaffe kanzije baby. Sweet kanzije. Genda.